Waliwo ebintu ebimu bye batakukolera kubanga biba tebiruma bo. Omuntu asobola kye bagamba nti weeyambe. Kati omuntu naye alina waakoma mu kubanga agenda kukuyamba. Kati gwe olina kukkiriza Mukama, mulage nti omwesiga, mulage nti yabisobola ng'ogenda mu maaso ge, omusabe ky'oyagala. Era olunaku olwo lwa Independence Night, omuntu yandizze nga ali serious, ng'ali intentional. Kiki ky'ozza okukola? Teringa service ya bulijjo nti tulina culture nti buli Sunday tugenda mu church. So olunaku lumu mu mwaka eringa season gye tugamba nti Yesu lwe yakeera ng'ayita ku kidiba. Lwali lwakuyita ku kidiba, eyali amazeeko emyaka emingi. Olunaku lwe yali alina okuba ng'awonyezebwa, lwe yayita olunaku nga lwamuzibe, lwe yamanya nti ono ayita Yesu, n'abeera nga ye anoonya okusumululako, oba boogera ki, oba ani akola ki, lwali lunaku. So season bw'etuuka nga yiyo, gwasalawo oba okungula oba weebaka, oba osiga oba weebaka. Tekitegeeza nti ate abalala tebajja funamu.